pono kokadi. Hey. Yesu wali doli nyumyachi. Hey. Watali na Yesu chikolotia. Hey. Olimu baloko nanguli hey. Tere kugamba kodegeza bimama oh. Neba kaba sajana mwa sigura weko zemi tumwana watata wano kudunia tolina tabu. Na ye mukulwe waliyo chiboko biokola muziki zeri waliyo tochi show waliyo kamera era wane irisi ofisiyo nzi kano Dr. Kato. Ndi professor of International University of East Africa. Nze nawulira akalenzi k'eruwero naye mu mutima gwange nadowooza mwana muto watuwa kati zibiri aziteekemu ozaagala era bali wokweka era bane byawongo ye wateka mduka lyo oligamba show oli mwana wani eh bulizane ipolo kokandi eh Yesu walida watali na Yesu chikolotia. Kariakana kalenzi keruwero show ewoli gamba kariakana kalenzi keruwero show ewoli gamba nze natunda ku bikwanso Denesi yatunda ku bikwanso ne Brian Pitts yatunda ku bikwanso n'obutambaala Brian yaina kana kati kebakola ng'omusaalaba ng'ateekako obutambaala n'ebikwanso neuzize ebikwanso ne tutembeya mu katale amina. It's a true story byaddala bananga b'oluganda mukama yatujjukira mukama yatujjukira wenjogerera ffenna twevuga n'olwensonga eyo kino kirowoozo bw'oba ebiseera ebisinga oyagala katonda akolere makinga sure ti toyagala akolere naye afunamu kama yebazi Denesi bw'asaba sente z'enjiri ebiseera ebisinga gwa byatandika enjiri yasooka agamba nti nemuwa kyenalina kyenali nsobola asobole okulina enjiri ebiseera ebisinga kusaba katonda naye nga osaba bibyo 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 byetalina wafunira kalyakana katusa
America soka Dennis wa sente za America Bira wane vya wongo Bia wateka mduka lyo Oli gamba Show Oli mwana wana